Godfather ne Live Media TV buterevu yonna gy'oli gy'osinzidde. Bannayuganda tumanyiddwa nnyo kino nga kisusse ate nga tekigenda kukoma. Bampita Godfather nkusaba oteekeko share etambule. Olunaku olwaleero n'olunaku olw'ejjo General David Muhoozi avuddeyo n'abaako byayogera. Olunaku olw'ejjo military ng'eri wansi wa General David Muhoozi ono kennyini nga yagitwala yazze neekola ebintu ebyabadde ebikyamu ku Bobi Wine. Sijja kubayita bannamawulire wabula ko President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Teekako share bulungi nnyo muganda wange Bampita Godfather kasalemu okatambuze ensi yonna ekafune ne bw'aba General David Muhoozi yennyini kamutuukeko. Teekako share muganda wange sharing akatambika. Tuli mu court tukimanyi bulungi nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu alina omusango mu kkooti ya Uganda. Salamu akatambi kano katambuze bulungi Bampita Godfather ate kasharinge buli akawuliddeko. Alina omusango mu kkooti y'ensukkulumu eya Uganda Supreme Court ogw'okubba akalulu. Ekitegeeza nti ebyava mu kulangirira ebituufu tebinnaba kumanyika era tewali kituufu kyamanyikiddwa akyali presidential candidate akyasuubirwa n'okubeera president w'eggwanga essaawa yonna. Akutta abantu be bagenze ku United Nations ku kikomera. Amagye gavudde eri gayise ku poliisi. Gabbye abantu gabaasize emitwe gabamenya amagulu gabayoziza amakooti nga mulimu bamemba ba parliament mulimu neye Kyagulanyi eyabatutte era yagenze nabo mwamuleseewo nga temumukutteeko. Eyo tugiyita divide and rule policy. Okubeera nti mwagala okulaga abantu nti ono alina kubeera yekka. He must be a single man. Every now and then, do not ever follow him. Mwagala okulaba nti muteeka ekintu mu bannayuganda nti Kyagulanyi bw'obeera naye ofuna ebizibu. General David Muhoozi omusajja alina profile ey'amaanyi. N'ovaayo n'oyogera ebintu ebitaliimu nsa mu bannayuganda. Tugenda kujjanjaba bannamawulire, tugenda kusasula medical bill zaabwe, simanya tugenda kukwata. Instead of coming up and mentioning nti mugenda kukwata abasirikale abakoze ebikolobero n'okuvaayo ne mutuuza olukiiko lw'abannamawulire gwe ng'omusajja omutendeke obulungi waali badde osooka kutukwatira abo abaakoze ebyo ebikolobero kubanga bakuli kumpi okusinga bannamawulire. They are intimate to you. They are very near to you as the CDF. Nene muvaayo tugenda kubakwata mukyali mu lamentations mukyali mu kunyumyamu bunyumya. Sharinga video eno muganda wange ate ogisalemu ogitambuze. Oli General Mulamba ku mulembe gwo gwe nnyini waviirayo erinnya ne lijja mu kkooti nga balwanyisa Kyagulanyi y'omu okulaba nga basuula ekibiina kye aleme kukiwandiisa aleme kwesimbirawo ku kadi aleme kwesimbirawo ku simbo y'emu n'abantu ab'enjawulo. Erinnya lyo lyalimu ng'omuntu yennyini Kibalama ate yalabikira mu katambi kennyini eyali mu musango nga yaloopebwa omusango ne gukyuka ne gukomawo nga Kibalama kennyini ali kubawaaba avaayo n'agamba n'atestifyinga nti yasinkanako ku General David Muhoozi ku nsonga ze zimu oluvannyuma lw'okuba nti yali awambiddwa. This is the General David Muhoozi. This is the General David Muhoozi. Avaayo n'ogamba nti ogenda kukwata bannamawulire bakoze ekikolo ekibaswaza ng'olina profile ey'emabega. Wano waliwo omusajja baali bamuyita Kawooya Yusuf baali bamuyita Yusuf Kawooya. Mwamukwatirawo mu kibuga wakati ku street abamagye abaali babasemwayi nga bambadde engoye za leeya ne bamukuba emiggo ne bamukuba ebigala by'emmundu ne bamuwamba ne bamutwala ne bamubuzaawo. Oluvannyuma ennyo ne kizuuka nti magye ge gamuyina. Amagye bwe gaazuuka nti ge gamuyina ne mugamba nti abasajja mugenda kubakwata mubateeke mu mbuga z'amateeka.
oluvanyuma mwaleeta abasajja ne mubateeka mu mbuga z'amateeka nga tewanayita na wiiki nga bambadde engoye zezimu bambadde engatto zezimu naye nga si bebbo. Kwaliko ogusajja ogunene gwali gwambadde eshati eya bbulu ng'eya checked nga gusajja gunene nnyo gulina olubuto lunene nnyo. Mwagenda okuleeta omuntu yali yambadde essaati eya checked ng'essaati ye mwambadde ku lunu nga talina lubuto talina kabina talina mubiri nga be bantu b'emparedinze be mugenda okuwozesa. This dingy should stop. Until when omugenda lekerawo okubutaizinga okuteka ba Uganda under brutalization ne muwoza tugenda kubasasula. How much is a human life worth it? This nonsense should stop. Even the president, His Excellency Museveni yavaayo naye kennyini n'agamba baakubwa amasasi mu kwekalakasa tugenda kubaliyirira. Muganda wange buli aliko nsaba osharinga akantu kano. Buli aliko nkusaba okategeko share. Ebikolobero bye mukola ku bannayuganda. Whatever wrongs you commit on Ugandans ne muvaayo ne mugamba mbu tugenda kubaliyirira tugenda kusasula biru. Ani mummwe bw'oyinza okugamba nti ngenda muwa akakadde kalamba kamukuba omuggo mwasi omutwe. Kwa muli babbi mwenna muli babbi mubba sente zino mubba ziri naye kani amama mbabazi come out. You the general, can you come out noga ati nkuwemba oko 10 mpaka akadde k'ensimbi? Why do you put Ugandans into tremor ne muli okamuvaayo nti mugenda kubasasula? Sente ze muyina ze nnyingi. David Muhoozi, the man in the picture. Tewandi koze statement yezo. Tewandi iseruchiko lwa bannamawulire. Wandi tulaze abantu abakoze torment sezo nga bali mu court nga bebo bennyini mubavunana nti bakoze ekintu ekiri against kimwe abatumye. Nesigwe gusoso kuba nti mutugamba tugenda kusiba abantu abo ne muleeta balala. This is not the first time you are doing such things. General David Muhoozi wazalibwa mwaka 1965 oyina emyaka 66 obera mu Kampala oli mu Nyankole oli mu Uganda waliko commander wa land forces ngodira Katumba Amala mu bigere. Katumba Amala teyavaayo ko gamba bino bigambo. Katumba Amala yabamujja command of land forces bamukwata ne bamutwala n'abeera CDF ku mulimo gwo ngabo wamudira mbigera ku land forces era gwe muntu y'omu gwe kennyini era olwajjawo Katumba Amala ne bakujja ku land forces n'oyambuka era n'osikira Katumba Amala nga CDF. Osomedde mu buliisi, osomedde Bungereza mu Sandhurst, osomedde mu America United States mu California, osomedde Ghana, osomedde Uganda wano mu Jinja, osomye amagye okuva lwe wagayingira. Now you cannot come up with such statements. Awenvude nenda bono namboze busimanya humble money simanya bichi if at all you are going to compensate the journalists who is there to compensate a layman. Namboze, don't be stupid. And when I'm directing these words to Namboze, I'm serious. I don't know when people are going to come up and come at the board of knowing that people like Namboze, all the people who came from Simanya people's governments, yali yakulirwa Dr. Kizza Besigye ng'emyukibwa Lukwago ng'erimu abo ba Namboze ba Alan Sewanya na Bakasibante Moses, they are not change seeking forces. Abo bantu opposition tebaagala nga konkyukakyuka mu Uganda eno. Sharinga akantu kano katambule muganda wange tambuza bidi yenu. Aina myaka 66 1905 plus kyekyo ndowooza 66 CDF omulamba Namboze novaayo n'okola statement ez'ekitumbavu mbo CDF ayogedde bulungi ng'ayina yeewombeese naye abantu mugenda kubasasula. Ani anasasula abantu ba bulijjo? Namboze tetwagala mutulage nti babasasula okulaba nti mukkakkanya abantu okuba nti gavumenti eno etutwala emyaka 5 nga bwe mwali mutandise ebibozibozi ebyani anabeera opposition leader era gwomu ku bantu abavuddeyo okusiima CDF kyakoze wefuula alwanirira abantu ba bulijjo. Etteeka lirudda wanti omuntu bw'akola kiro bamukube. Munnamawulire bagenda musasula etteeka lirudda wanti bw'omukuba musasula.
Lwaki mulete jogo to that extent nti kuba nenkusasula bino ebintu kumisiga abantu bebakolanga nze kuba nenkusasula nze don't joke with me. Now this is the statement made by the government. Kuba nenkusasula lwaki mukulembeza nnyo ekyokusasula? Why do you make me crippled and then you pay for my medical bills? CDF kano kagudde. Amaje gatumiddwa nga ga military. Ng'omusajja agakulira ina amayinja gonna agamazeeyo. Tasobola kubanga yakoze ekintu ekyo ku invading a UN perimeter wall. Nga CDF tokimanyiiko. Ekyo kikyamu. Sagala tulimbe bantu. Bw'oba tokimanyiiko then President Museveni yadde akimanyi. Kumwe ababiri. Teri muntu mulala mu magye yabadde asobola kola command eyo ku United Nations Human Rights Commission perimeter wall nga president amanyi oba CDF tali yabadde asobola okugikola. Temugenda kubanga abantu muweze tugenda basasula. We are not a property to you humans. We are a property to a nation like you are a property to this nation still. Mufamba na numbers be mudisa wano be mukwatagana nabo simanya people's government bo opposition tubamanyi bulungi nnyo their role is to be in opposition and the government opposition became their position. Ekyo likimanyi bulungi the opposition became a position in the government. Okugwafuka mulimo gwa mutwe Besigye Namboze Lukwago Alani Sewanyana ne bannamu abalala bawini Kiiza. Opposition became their position. Opposition became a position in the government. Mulima gwa mutwe mwali muliro omu. Kayite mwagala guveewo. Ovaayo tandika okusuuta CDF byakoze. CDF ekintu kyakoze kikyamu. Let the CDF arrest those people who did it. In reference to the CDF, taina kole ekyo. Okuba bannamawulire nze tekyankutteko nganze era tekyannumye. Okuba bannamawulire nze nganze Godfather tekyannumye. Naye ekinnumye ze statement zammwe ez'okubeera nti mukuba abantu ate ne muvaayo ne muweza tugenda kubasasula. Namboze n'avaayo naawe zaabwe mugenda kubasasula. Omuntu wa bulijjo yaani agenda okumusasula. Why didn't Namboze take her minds to the President Honorable Kyagulanyi Ssentamu? What are you instilling in his mind and his brain? Buli w'abaana abantu be ne mujja ne mubakuba. Mwakwata abaana be bano bonna ne mbakuba ne mbamalira mu kkomera ne mbasiba ne mbavunaana emisango gy'amagye. Ye abakulira saabayeekera ne mumuleka ebweru nga temuguddeko yadde akasango n'akamu. Still up to now. Era abantu bagenze nabo bannamawulire abeerere n'abantu be bamutumye abasatu ne baddereeva be ne bakigatto be nga babiri basatu okwabadde Nyeko Derrick ne kubeerako n'abantu abalala babikigatto bagenze nga bakigatto kusigala bweru eno nga tebagenda yingira munda ne mubakuba emiggo okubula okubatta. Then CDF novaayo ne weetonda mwe mulowooza mugenda tukubanga bukubi mutuwoze kukuba n'enkusasula. Of recent abantu baafa mu kwekalakasa kwa November omwaka oguwedde. President n'avaayo n'agamba tugenda kubaliyirira famire z'abo abaafa tugenda kuzisasula. How much is a human life worth, you people? Mulowooza olwakuba muli balaalo mwakulira mwankole mu Western mulunda nte wano. Pa President Museveni yakola statement ennungi ennyo nti ngenda fuga ekisanja kimumale ngende nnunda ente zange. Ekisanja bwe kyaggwa akalowooza ali muntu alunda. We are not cattle, you people. Banga bwentema ente eyo ngenda kuvaayo ngambe nti ngenda musasula. Sharinga muganda wange. Gitegeko share bampita Godfather. Namboze tukimanyi kintu kino kibaluma. Teri kintu kiruma munna Uganda yali mu people's government ng'akabondo k'abantu abasatu abatali byabufuzi bya Uganda okubanga olwairo be badominatinze byobufuzi bino. Jobero Ssennyonyi omwogezi, General Secretary Lewis Rubongoya ne President elect Kyagulanyi Ssentamu. You never invested in them. Mwali royo eri Besigye, mwali royo eri Balukwago, mwali royo eri abo basumani basali bano simanya bamuyita Asumaniani. Bamuyita Asumani Birigwa waswa Birigwa mulongo waswa Birigwa
nga ekintu kyamwe mwagala kitambula because opposition became a position in this government namwe mulirenga awo kati obuli wawulira nti Joel Ssenyonyi agambye ani Joel Ssenyonyi yani akokekani namboze kuvadda ngovuma Ssenyonyi namboze kuvadda ngovuma Bobi Wine namboze kuvadda totandise leero kati weewomya naye we know you ate gwe nkubano wanapu navayo na numba nene mukubiramu toina kuvayo ndandika kubeera ng'okuliriza ebigambo CDF yayogedde sigwe gusoso kuba bannamawulire nze nkyogedde nega nti nze nga Godfather okuba bannamawulire tekyannumye bannamawulire nze nga nze mbayinako ekko ku mutima gisheyaringe bulungi etambule olwaleero one of the most expensive aspects omuntu okukola kwe kuyita munnamawulire mu press conference omuwa amafuta omuwa lanchi omuwa buli kimu ng'ate yo TV ekulaga emusindise ku sente zaayo naye ate bw'omuwa sente ate olina okumuwa neza producer agenda oyisaawo eri eggulire bwe kiba si kyo nga balijjamu. A very good example mujjukira bulungi nnyo nti President Museveni yasasula bannamawulire obutalaga campaign za Kyagulanyi mujjukira ebyo byonna ebyakolebwanga ku Kyagulanyi nga tuli mu campaign trail byalagibwanga zino media stations manya zino social media platforms zetwakolanga era many of them kwe bajjanga information ne balyoka bagipublishinga nenga kikwawunyisa ntwatambulanga na buli media station NTV yaliyo NBS yaliyo BBS yo yagalaganga yonja jijjamu I will exclude BBS simanya KTV yaliyo Kingdom simanya Salt FM yaliyo simanya STV yaliyo bonna baliyo naye nga amawulire BBS yo kayegalaga Al Jazeera CNN eno simanya France 24 BBC nga bebalagaga amawulire nenga mwetemugalaga mwenga temugalaga munnamawulire buli wajja okukwata egguli eri akwata kibi bw'otamuwa ssente taliragalaga kiri kibi ensi mwagitunda kati mugiryamu buli ekibakubi abasajja ekyabakubiza bano abantu kubanga balowooza muli against them naffe tulowooza you against us Kyagulanyi gye buvuddeko yavaayo n'awandiikira NBS buli omu you are there mu makati by the problem is one you are man-oriented you are no longer serving the interests of the journalists neither are you in streamlining of the media station oba media rules and laws governing you mukolerera sente naliko ku parliament bannamawulire nga bano basimanya abali mu bukiiko bana abali mu bukiiko bano simanya public accounts committee simanya human rights committee ku parliament simanya bebamala okunywa chai ne bamala okulya emmere ne bavaawo ne bagenda bannamawulire nga batulako eyo table nga bali leftovers ezo I'm sure ekyo nakirabako n'amaaso gange bannamawulire enjala gye muyina egenda kuggwawo ddi oba kuba emigo baalyose ne babakuba kubanga most of you mwali muli mukwoza I chose peace mwenna mwavangayo kuba obulango I chose peace do not go violent do not be violent we chose peace do not biki bye mwakolanga you chose peace and you got your share yesterday you chose peace and you got your share the thing is one mukole ebintu ensi byeyina okulaba nti this is it show this to the nation and to the world this is it that's the only thing the world wants to know tebagala mmanya linnya lyo tebagala mmanya ki this is why I admire this NTV anchor bamuyitaani Solomon Kawesa ne bw'omukubira n'omubuulira egguli agandi muganda wange egguli eryo olw'ensonga eno neno sigenda kulikola ne bw'omuwa ssente mmeka Solomon Kawesa talikola ne bw'okubirayo simanyi oba ye kato ali ku NBS akola deployment y'abannamawulire maa ku NTV akola deployment y'abannamawulire okugenda mu field n'amukubira n'amunnyonnyola mu ggulire nga teriyitawo ne bw'omuwa obukadde 10 Kawesa talikola bannamawulire okubakuba it was justification mutuulidde nnyo eggwanga lyammwe olw'obusente most of you are not serving the interests of the media stations but you are serving the interests of the money
bannamawulire bemmwe NRM be yakozesanga okubba akalulu ne bakusasula n'otandika okulanga gundi aleebya nankabirwa aleebya nankabirwa afunye webuti nankabirwa aleebya naye nga bodda ku ground nankabirwa afuna 00 bamala kubakwata magulu mutwe mikono ne babasiba bannankabirwe yewaabwe nga tebakyayina breathing space obukiiko ne bulangirira buli awangudde eggwanga mwali lyamu ssente eggwanga mwali tunda amawulire tugamanyi eggwanga mulitunze muliriddemu ssente muganda nge buli aliko nkusaba osharinge buli aliko nkusaba ogisharinge buli aliko gisharinge eyo yeroro yo lyetofaali lyo wano ku media bampita Godfather abantu nga the likes of Namboze mwefula abalwanirira abantu mbwate omuntu wa bulijjo ani anamusasula omuntu wa bulijjo bamukubye ne bannamawulire babakubye ani yabakubye are we after paying people who have been beaten rubbish ebigambo biva mu Namboze wano tetuliwo kkubwa na tusasula lwaki kyagula nte mwamukubye ne Bobi Wine mwali mukubye kubanga ye yazze nabo ne Bobi Wine mwali mukubye ye yabaleese naye you spared Bobi Wine you spared Rubongoya no gundi wa Uganda wa Napo Western bone mubakugira nimulyoka mukubaba n'abalala lwaki mwagala okulaga ensi nti Bobi Wine alina kutambula bwombuli amutambulirako agenda kukubwa because this is the image you want to smear mugenda kusasula biiru nze mwasasulira biiru ng'atambulira mukamotoka oba mukagaali what is the relevance of you paying my bills what is its relevance CDF w'amagye okuva omwaka gwe baakuzaala mpaka olwaleero training zonna z'okoze ebitabo byonna by'osomye n'ogenda Makerere n'ogenda mu simanya lobiki Uganda Law Society no savingako nga munnamateeka mu kitongole ky'amagye ekyo ekikulirwa oyo simanya bamuyitaani guti n'okola byonna by'okoze olwaleero n'ovaayo n'otunula mu media n'ogamba eggwanga mbu tugenda kusasula bannamawulire abaakubiddwa muganda nge nkusaba buli aliko oteekeko share the CDF is wrong eterujja kukirumamu mulekeraawo okuzza ku bannayuganda ebikolobero ne muwoza tugenda basasula President Museveni wavaayo juzi tanka z'amafuta nga zokyeza abantu mu Lubigi n'oliyirira famire zaabwe that is an incident commemorated eyo incident buli omu alina okujaniriza n'abeerawo ng'agijjukira ti president yasasula kuba amafuta sigo wagasindika naye n'amagye agali answerable kuggwe gazze gakoze ebintu ebyefaananyiriza n'amafuta g'otasindise nabeera n'osasula mwakuba bannamawulire kuviira ddala mwakuba wa BBS mwakuba munnamawulire wa WBS ne mumwonoona omutwe n'abeera nga takyategeera mwakava okutuuza olukiiko lwalimu oyo simanya Flavia simanya bikyo yayogerera amagye oba ye Flavia ani bannamawulire ne baluboyikotinga ne babaviira munnamawulire n'avaayo n'abagamba nti mwankuba n'ebyamaka n'ebyobuliri nabyesonyiwa amaka gange gayuuga tewannayita kaseera mukubye ba Ashirafu mwakuba abatiziwe emiggo wano gundi ng'ali ku trail ya Kyagulanyi muvudde era mukubye eyo Abati Kimuli simaya Kimuli Ivan Kimuli Kigozi mwabafuula kamere mubakuba nabo bayina empisa embi eyo kituufu bannamawulire bayina empisa embi nti baddira omulimo ne bagufuula ne baguteekamu nnyo okwagala ssente buli munnamawulire wajja ani yakoze ku bannamawulire ani yakoze ku bannamawulire naye bamuwadde emmotoka bamuwadde amafuta bw'ogaana okumuwa ssente lyeguli etalitwala oba si kyo balisoma nga lyerisembayo nga n'amawulire gawedde oba si kyo baligatta ne balisomera mu mawulire nga 10 ne yitalabika
okitegeera naye ekintu kye tusinga okwagala mu Uganda muve ku bino eby'abantu bannamboozi ababa sweet talking muve ku bino eby'aba Besigye muve ku bino ebyalanise Wanyana okuba le bakulonda oli mu kulwanyisa NAP structures abantu bakulaba ku ground ye Makindye bakumanyi gw'okyasinze okulwanyisa NAP structures kubanga mwe mwali mumanyi nti the likes of Kyagulanyi mwabayitanga simanya political jumpers political amateurs they were meant Sabata Kazinja antereza agaye bamuyita Flavia byekwaso because you think they were meant to come and kneel before you, they were meant to come and report to you, they were meant to come and question you, they were meant to come and prostrate to you, just because you held terminologies of Simanya, political Simanya Mweitanga Bani, political seniorities, we are seniors and whatever. Those are political jumpers, nonsense and rubbish. No matter how long you have spent in the political field of Uganda, what have you contributed to the change? Whatever time is you come up, Uganda, is your role in the parliament and whatever positions you serve in as opposition, is your role to help Museveni do the atrocities onto Ugandans? Sirabangayo mu opposition avayo nakuba campaign n'agamba nti nasanga President Museveni akoze bwati ne bwati twakimulemesa tukizayo kati kiribwe kiti ne kiti twasanga NRM bakola bwe bati ne bati twabibalemesa kati bakola bwe bati ne bati naye buli lwe mwavangayo atajja kola kino ayagala kola kino yakola kino mumuyambako buyambi kubikola ekigendererwa kyammwe ki ekigendererwa kyammwe ki tuyina groups nya wano mu Uganda tuyina group esooka ye y'amagye ne President Museveni abo bali mu kiti kyabwe the army and the president tuyina group ey'okubiri the NRM and its secretariat aba bali mu byobufuzi mu NRM n'osanga olinga Lusige ng'agenze mu DP n'akola simanya DP NRM bloko n'osanga ate ng'ono yagamba nti nze ndi NRM naye Kyagulanyi simuyinaako buzibu eyo nga tugitadde waliza yakubiri tuyina group eyokusatu ey'opposition emu ku group ezikyasinze okubeera useless mu Uganda wano the opposition section okuba bwe twava mu kawulu babalagawa sidanga mukuwuliza FDC n'oyo gundi waayo yeye kubanga make up mu campaign. I will attack you because you are speaking facts, and whenever you are ready to stand by the truth, just to get to know that we are going to stand alone. Ngabe twata niko kuba winyi dolo one kali mwe namuvude mutukiririzamu but at first wanga babalimba gundi wa amanyi ajja kuwoza musango kitufu wa amanyi tawangulwa ngako musango gwonna owekitiibwa Medadi Lubega Segona naye ne Museveni ete bamuwangulako mu gundi gwa Kalulu musango gwa Kalulu kale ebiri mwali mwino bisa ku minzani bova ku force ya opposition etaina makulu mbya bufuzi bya Uganda wano ekulirwe FDC simanya Besigye bannamboozi abo ne tuliyoka tugenda ku force ya change seeking forces ekulirwa Kyagulanyi yo yanona nkyuka tali mu bya bufuzi tali mu biki. This is reason as to why Kyagulanyi has been telling you every now and then amidst of the nitty-gritties, no matter whatever in one's mind, this is not politics as usual. I'm not a politician. I have not come here to do heaven and hell. I have not come here to promise you paradise and whatever. My role, I have come here to remove a dictator. That is the only program I came to. Numbers of violentandika okubeera gwomu ku opposition abatandise okuwanirawo simanyi oyo CDF. Mutemugana kubanga bannayuganda muwoze tujja kubasasula. No. Kali bannamawulire bagatandika okuvaayo olwo bazingire emikira gye kubanga balabamu buli agenda osinga okuwogana nga bamuwaayo ettooke. They will hammer you again somewhere. After all ffe ekigendererwa kyaffe nga NUP twafunyemu twagenze kulopa kutulugunya bannayuganda tebagoberedde tebagenze batulugunyiza bannamawulire ffe twafunyemu me bannamawulire ebyammwe you are in bed with the dictator. This time you are coming up to romance NAP people, but the NAP people know you. Temuyina side ntuufu
Munnamawulire toyina kuba ku NAP, toyina kuba ku NRM, toyina kuba ku Museveni, toyina kuba ku opposition. Munnamawulire oli meant kubeera ku mazima ag'omulimo gwo nga wagusoma. Naye sente zibafuukidde sente. Alo waliwo wano omuntu akoze bwati ne bwati amawulire amutuwa amafuta. Kampuni tezibawa amafuta. Waliyo kampuni esindika omuntu wa mufirire temuwadde mafuta. Omuntu n'abonaabonera mu mbeera mpaka bwaggwawo. Naye nga bannamawulire sitole bonna bagiina baagano gitwalo gikavaringa kubanga tebabawa ssente. Tugenda mu bululu President Museveni asooka ku miitinga wingi z'abannamawulire ne balyoka baziira omudidi. Buli opposition taddamu kukavaringibwa. Mwakwata bano simanya ba Nancy Kalembe, ne mukwata ono simanya Joseph Kabuleta, ne mukwata bonna abasigadde mwaba wabannamawulire naye tetwalabako gguliye lyabwe. Ne batuuka n'okwebuuza kye baabakola ne tumukunde kennyini ya complaining. Olwakuba tebabawanga ssente. Ku Kyagulanyi mwakwatibwanga ensonyi once in a while ne mubaako ke mulaga because the force of the people is calling you. Bannamawulire okubakuba kibagwanidde. Ate mwawona NAP teri violent. Nesinga NAP yali violent naye yali bakubyemu. Ne mwawona eyo violence mugende mugisange mu NRM. Temujja gisanga mu NAP. Ne bannamawulire mwetaaga discipline. Mwadda ku mutemo ogw'okukolerera ensimbi at a personal level. You entered into the media industry ne mugisomerera well knowing it is not a good paying industry. Kati gwe olukukwasa buli kimu ng'ojja kukola ssente zizonga omuntu. Nolaba omuntu asoma simanya enkoko bagisazeeko omutwe simanya neebuuka obadde yagala egaane nga lyeggulire lye basoma. Simanya omwami wamaze wiiki takomawo waka omukyala yeekalakaasizza agambye agenda kusuula kabalaza. So what? Muleka asulewo bw'anaako wagenda yingira ennyumba. Ge mawulire ge musoma kubanga waliwo abasasula musome ebintu ebitalina makulu eri abantu mubike ensonga ezikola amawulire mu bantu. Mubike ensonga eziruma abantu. Teriyo TV yali evuddeyo ku following abaana ba National Unity Platform abali mu kkomera 36. Teriyo. Olwaliro mwali badde nga mwina kosi yemwe esimanya investigative journalism. Mwina wa investigative journalists ku media stations zamu. Olwaliro baali baddeyo dda ne bakola follow up ku case eyo. And you leave it to the public to decide. Tinaye ddala. Kino kyali bwe kiti ne kino kyali bwe kiti. Amawulire galipotize bwe gati. Ne munoonya wali ssente. Atakuwadde ssente tomuteekayo. Babakozesa okubba obululu. Babakozesa okutulugunya abantu. Bobi Wine yavaayo n'ayogera ku NBS. N'otunuulirayo ki Samson Kasumba. Nga kivaayo kijja kireeta emyaka emiyitirivu. Samson Kasumba, your age is over. Olina kuba mu retirement. Olina kuba mu retirement. Your boss Natasha kept silent. Your manager Ken Kalisa kept silent. Gwenolyoka ovayolage ogenda gifuluma eyo station. Kubanga kati station ye holding a bad brand of you. Gwenyagala wetegereze media stations. Teri munnamawulire ya reporting nga kubesije bubi. Nasigala ku media station. Teri musirikale yakolanga bubi kubesije nasigala media station. Kubanga bana abantu bamala okukozesa ensobi batandika okutunuulira ate the public interest. Kakati ate public institution yaffe NBS kakati olwesa lwaki ekoze bubi tiha ate erina abantu be bataagala mulimu abo ba Samson Kasumba bagenda bateeka ebweru. Tunula olabe media stations mwatandika kati kulwana ntalo. Chimba nakusasula no producing. Freeman nakusasula no producing. Ono tata wazake ejindi eri
butebi bwakuwa sente naye noleta noteka mawulire ne mulwana entale ezo ne muzimaliriza ne mutandika ez'akatikkiro simanya gashumba ezo ne muzirwana asasula gwe muleta abantu bali eri bafa oba oli awo nga baleese ono malaya Donizera yenna yakaddi walinga ng'eddiba ly'ente enzirugavu nga nokala lyakala baaliwanika ku kibanyume bafumbira kati imagine eddiba kadde eddiba liddugavu ate ligendako omukka kubanga ekibanyi kibeera mu kiyungu musimanya akisinga kano katabani ka mirundi simanya biki ne mutandika okupremieringa ebyo kati muyina ono rubbish waliwo ne malaya ensajja eri Masaka awo simanya bamuyitaani oyo simanya Lwasa mulese Lwasa simanya Zaala Toto simanya biki bitukwatirako wa at this time nga ba journalists babakubiye emigo mwali badendooza nti muyimirirawo ku lwammwe naye nammwe bennyini emikira gye mutuulirako nagyo mugiteeka mu muliro muleeta ebiboozi ne muleeta bino kakati bwemba musobola okwetegereza kinele mutandika kyegendereza nti bannamawulire banandisa bannayuganda bagoberera nnyo amawulire ga kano ka TV ke Kenya bagiyita Citizen TV abasinga obungi kati buklips bonna obutambula ba Citizen ya Kenya yiri siya wano kubanga media industry yammwe mugisudde ng'abayimbi bwe basuula media ng'abayimbi bwe basuula industry yaabwe abayimbi basuula industry yaabwe completely bagiryamu sente bagiryamu sente maana agamba pin the number abayimbi bakwata industry yaabwe ne bagiryamu sente olwalo industry yafa muwazana ne kutegeka bivulu ono mukiga simanya bamuyitaani oyo owa comedy store ali musimanya scientific comedy store muli musimanya kutegeka bivulu babo baleese ono mu Nigeria simanya Omale muli simanya tali kutegeka bivulu Omale mukute mumusibye DJ Mike agenza akoze ekivulu ekisinga n'ekyo Omale ani amusiba tewali kutegeka bivulu tuli mu COVID-19 muleta MTV Best Awards and the music industry cannot pick a leaf from that kubanga tebasoma psychology tebasoma public relations in a modern society but bachimanyi nti industry bali mukujita the work to kill the music industry of Uganda yatandikira mu kawulu ka 2016 Besigye n'avaayo n'alagira oyo musajja oyo Ibrahim Ssemujjunganda n'avaayo n'alagira bannayuganda ba boycotting music industry naye nga mukijjukira bulungi nnyo nti music industry gwe mulimo gwali gusigaddewo ogwali gusingamu abasoga n'abaganda mainly mukimanyi bulungi nnyo nti gwe mulimo gwali gusigaddewo oguteetaaga government intervention ng'omuntu ava mu biyeri nalaakaye na ddoboozi lye n'akola obutitimbe bw'ensimbi n'azimba amayumba simanya Gravity omutujju n'azimba amayumba Bobi Wine n'azimba amayumba simanya ono gundi Chameleone bakono bebe kulu yasigalira sente zo naziteeka mu mukazi nkuso opangisa nga n'akayumba kopangisa sobola kapangisa nontantiru Museveni wavuddeyo n'akuwa sente n'ozimba ezo nnyumba n'abayimbi beekolera otunulira Shiba boycott baji boycotting emalo okujitta negaana karuna nagenda leta Bobi Wine nga muyimbi n'avaayo nimefuula abagiraddeko olukongolo musicians refused to stand with Bobi Wine together in solidarity and they came to stand against him waloka nakabizika ebitanga kali kasala muzikiti simanya Big Eye Simanya 1,000 woko 1,000 people woko simanya tu bali baga simanya ani ono 1,000 woko simanya tumagere mbokubuza Bobi Wine lwaki simanya singa wagenda yo gbe kabizigwa kebitanga gwe noka kasa abantu nti banyivu kajja kawubo buguto ina kyolya n'abaana bakulemye okulabirira oli ku Bobi Wine owalampa gwe omulaba asabiriza bameka omulabi asabiriza bameka Bobi Wine abadde mu campaign trail ng'emmoroka zonna ezimugoberera zefiweringa
ng'afiwalinga emmoroka emu yiye nga nayo kenyini bagisaba bagiremeddeko gituwettekemu amafuta nga looja asasula emu yiye mwasula naye nayo nga bagiremeddeko tujagala nga bamulindira ku petrol station olukyama ezo emmoroka lugenda zitekemu amafuta ani agenda osasula nti gundi yagenda osasula selector devie yasasulanga oba Don Sheriff ali mu komera nga bagenda ku moroka ya Don Sheriff nga bamunyumiza emboozi nga bamukabirira ebizibu agenda ovaayo okusasula amafuta nga amafuta bagasasudde dda gonna nga bagasasudde dda lwaki toshiyaringa muganda nga buli aliko singa oshiyaringa emirundi nga 5 naye bigi ayi n'omukazi guwazaalamu omwana tasobola kukuwa yadde omuno gw'ettooka ogenda owona enjala nawe odda mu kumanyira abantu music industry mugisse eweddewo kati ne bano aba media institution naye bagenda kujettira kubanga kati mukolerera ssente waba bakube mpaka bwe munaafuuka Newton ne mutandika okuweereza eggwanga nga musinziira ku mazima wabula nga temukyaweereza ani ampadde ssente muwanike ani ampadde ssente ono ampadde 5 oli ampadde 10 n'olegayo amawulire gowe 10 naye nga mu butuufu abantu b'e Lusanja bakyabonaabona munnamawulire ekyeyali azzeeko e Lusanja kubanga bannambooze baboonoonye baali basasula media nga taliwo opposition akkirizibwa kujjayo mutwe okujjako bo Lukwago Nambooze ne Besigye kati bwe mutuuse mbina ebintu ebyokukolerera eggwanga eryammwe ne ku naapu mwagendangayo nga mubanja ssente ani akola ku bannamawulire ani akola ku bamawulire ani akola ku bamawulire this is nonsense and this should stop. You must learn to serve your country in solidarity with the ongoing situation in the nation. You should stop serving the nation in the solidarity of your mind, your stomach, and your personal thinkings. For the baseless nitty-gritties you come and put on table. Omuntu akusoma amawulire noga kukuko oba osomye ebintu bingi oba osomye first aid oba osomye combat oba osomye public relations, a little bit of psychology, osomye ebintu bingi, but you don't exercise them. There is this fool here, Muzuena Tenywa, is saying, stop talking, action, please. Can we please find you somewhere? These are the hooligans of Besigye and Nambooze. Action, plan B, rubbish. When have you ever come out with your plan B? Data tsunami, ever you were just there in lamentations. We are national unity platform. Everything to follow must be first announced for the entire world to know our step forward. Action was requested for an action. Stupid. Who has come up to request for an action here? Have you ever heard up any person from the NAP office, the NAP secretariat demanding for action from citizens? Have you ever heard about it? We are under a unified command. We are not staggering hopeless Ugandans like you. You are the made Ugandans. Nambakolera mbukole zisente kubalira mbulizi. Bebakusiba bwejeyo nange basiba nenejayo muleme kulowooza bagenda kubasiba Besigye abajeyo omuzadde omwana ebamusiba manya ajja kulwanirira ggwanga lye teri gwe nali takungoberera buli omu ajja kulwanirira ggwanga lye. Nonsense. Ebyo twabivaamu oyo Katemba twamuvaako twamuleka. And I will not block you, but we will learn from here. Mwali mutusibidde mu buddu ng'abasajja babulayo emyaka gyabwe 15 batuguse ku plani yabwe y'emyaka 5 okubeera nga Uganda bamaze okubeera nga bagifuula dynasty ey'obwakabaka nga tekyali Munnayuganda ayogera. Buli Munnayuganda aweza kimu bannange Bannayuganda batiitiizi, Bannayuganda tebasobola. Bannayuganda tebasobola, Bannakenya be balwana olutawo lw'eruweero. Bannayuganda tebasobola, Bannakenya be balwana olutalo lw'eruweero babaali Bakongo.
We are National Unity Platform ya under a unified command. Tokola chicho nga gwe omuntu. We need each other, it is true. But if someone distances away from you, funo obwongo manye, that person doesn't need me. Share this information to Veo. Ebintu byokubanga abantu nemuweza tugenda kubisasula should stop. Nemutabana Uganda families zaabwe tugenda kusasula. That thing should stop. Mali badde mukwatirawo abantu abakikoze bonna tebalivudde na kusini. Paka nakati temunnakwatako n'omu. Mpaka kati temunnakwatako n'omu. Muli ku media muweza tugenda kubasasula, tugenda kubalirira. Who are you going to pay? Walogo mwamenye okugulu ne bamuwa akagaali mugenda kusasula eddwaliro ze. Mugenda kusasula obudde bwagenda mumale waka. Ezo media stations zigoba. Kati bagenda kumugoba. Batekewo omulala kubanga b'emirimu gyabwe girina otambula. Munaamuwa mulimu. Temubererawo banna Uganda emirimu gyonna mugisse. Kampuni muzisse. Factory muzonoonye. Buli kimu mukyaddiza. Emmwanyi muzisse, ebitooke mubisse, ettaka mulisse. Amayumba mugasenze. Oli agamba nti wayi kazimba wano akayumba kasitanfuna ekyokulya. Naye naye era mumusendawo n'agenda n'abunga. Kati omuntu afunye akalimo medi emuwadde omulimu mukubye mumenye okugulu. Bulugenda kusasula eddwaliro. No. The world should come at one. The world should come together. We must learn to serve the truth. We must learn to serve the truth. We must learn to serve the truth. Amazima naye gaba gakawa gatya. But Ugandans, really, this is too much. Mukuba abantu ne mbasa emitwe, ne mukuba abantu amasasi ne bafa. Olina abayo n'aleta justification nga yakubalirira tugenda kusasula. Then you hear some people the numbers kati abantu abulijani anabalirira. People are not here kubalirira. People are not here kubakuba ndi kubalirira. Ebe twabiwuliranga eyo mizigo gye twatambuliranga. Tiza mukoa ne musasula oyo. Ze kuba ne kusasula. This should not be the trend Uganda is to follow. A human being should be different from cattle. Museveni akuwulira eddiru yasembayo okukwata omuggo okkuba ente ng'ate azirina azirunda. Ente ze tezikubwa. A human being is different from cattle. Waliwo oyo simanyi oba yabadde National Unity Platform gundi MP elect wa Kalangala woman. Yabadde adduka ku musirikale bw'ati n'amutega n'engwala. Omusirikale atega musajja gwatega mukazi. Agwe yenna asansaba agende engoye ziyulike. Ani agenda okuboogerako? Bwe kibeera ng'ensi tesobola kuvaayo okuboogerako. Mugenda bakubanga muveeyo mbasasule. Mubakube muveeyo mbasasule. Mubatte muveeyo mbasasule. No! Nze tonkubanga n'owooza tugenda mumusasula. Teri ayagadde kubasasula. Teri muntu ayagala kumusasula ng'omukubye. Omuntu tayagala mukuba.
teri wa family ayagala kumusasula ng'omuttidde omuntu ayagala muttira we. There is no compensation. Ekikiyisa compensation si reality. Kugezaako kukakkanya nti muweeyo komuwaddeyo. Kyekigambo compensation. Muweeyo komuwaddeyo. Mu abaana abammwe tebakwatikako. Mu abaana abammwe tebagambwako. Mu ab'eŋŋanda ezammwe bazza emisango ku bantu. Nalaba wano Mukaabesigye Winnie Byanyima. Ono omusajja yavaayo n'akuba omuntu essasi bamuyitaani. Eyakuba akena. Essasi. Kanyamunyu. Mu lwakuba asikulakinze emmoroka ye. Winnie Byanyima ye yavaayo asooka agenda amweyimirire. Rights ze. Alina rights okwoleza ebweru. Nga it's not too far away from his husband's comments. Nti we babasiba mwejjayo muleme kulowooleza mu nze ndi nja kubajjayo. Bagana nga buli aliko nkusaba sharing information yenu tuggalewo. Buli aliko mwenna abaliko singa mu sharing emirundi ng'esatu. Tugiggale. Mulekera okuba bannayuganda muweze tugenda kubasasula. Zino sinte zammwe ze mulunda. Tukimanyi mwakula muli balunzi. Naye ate ba Ugandans are not cattle. Like the president came up and said ngena fuga ekisanja kimu bwe kiggwako ngende mu nte zange. Ekisanja kimu ekyakyenda mu mukaaga mpaka 225 bwe kyaggwako. Kati alaba ali mu nte ze. Tetuli nte. Tetuli nte. MP Mulamba MP elect. Mwamukubye omuggo singa teyagugaadinze mukwata mukono gwade ogenda muyiwa amannyo. Nyeko Derek. Mwana mugenda muyiwa amannyo. Alozias Mukasa ekoti mwagigabanyemu 2 ngadduka ng'oyagala omusika jjo mukuba omuggo. And many of the people who were not there abadde balowooza batuuni. Tezabadde batuuni. We were there. Bayina obuggo obuddugavu bulinganga bwa ambuleera. Eno wansi kayina hando kati eno wala kawanvu ka chuma. Si batuuni, tezabadde batuuni. And from there tugenda kubasasula. How much are you worth? Napa tubakuba emigo tubasasula. We have the money. How much are you worth? Bemulu abajjanjabira bweru. America, India, South Africa, wa. Lwaki temusigala namwe ne mufa? If at all life is equal. Kitegeeza namwe temwagala kufa. Namwe temwagala mbeera mbi. Tumukunde ne Kayihura tebaliddamu kwatagana, tebaliddamu kwagalana. Kubanga Kayihura yakola deployment. Nga Tumukunde ali mu kawulu k'abavubuka. Alwanirira mutabani wa asobola oyitawo. Tumukunde ne bamubara bullet ku kugulu. Kayihura n'agamba amukubira gundi. Tear gas canister yabuuseeko ka fragment ne kamukuba. Tumukunde n'abuuza nze munnamagye omulamba simanyi bullet na canister. They fell at loggerheads mpaka olwaleero. Era president bwe yali ayagala omuntu asobola omukwatira obulungi Kayihura yaleeta Tumukunde gwe yateeka mu kifo ekyo kuba akimanya amuyinako obusungu. N'amukwata mpaka okukakana nga bamujja kubwa IGP Smile biki byonna ne bamusiba kadaleyo Kashagama. Bwe kibanga mmwe teyibaluma Tumukunde okukuba kanista kyakukyaya munno we muzirunze. Ne mubeera nga temuli makambugu. Naye olwo abaana bemwakuba zirabba ku mitwe bemwakola biki kuba Tumukunde okyali mu security. Tojja kulimbalimba bantu wano. Mulowooze nnyo ku bulamu bw'Abannayuganda. Mulowooze nnyo ku bulamu bw'Abannayuganda. At this time, omaze supportinga videos labye, there must come a time, there is going to come a time. Nga tomanyi wawe kikubye nga n'abaana bo kibatwaliramu. Osiwe Nasana yalagira bakuba aba people power bali wane nga bava okuziika Rite Nasana. Esasu lyakwata mwana we Dani Kyeyune. Nirimukuba. Omwana akakabajenda yamukuza ekyejo.
yafunikira asimide girlfriend mu nnyumba olwakuba amubuzaabuza kuba abakazi babuzaabuza okakana nga amusse olw'obusungu n'ekyejo kuba taata ate banaakola ki baana mbawa amasuwaani kwonoonamu etteeka teryamusipayaringa lyamulyawo etteeka terigamba ngako tugenda kubasasulira medical bill etteeka terigamba ngako abo abantu mbakwase military essaawa eno baali baddemu abalaze edda ne mu mawulire agaleero gaali genza ofuluma nga mwe bali mubatadde ku mpingo tebambadde na ngatto nga mubatutte. People who commit the most dangerous actions are outside dangling with their balls. Mocho ayogerako bwogezi tujja kubakwata tugenda kubakwata biki. But the people who are innocent bazzo omusango nga bali mu kkomera ne babasanga ewandegeya nga balina magazini ngolede baguza ku nnaku z'omwezi ngeze nnaku z'omwezi baali mu kkomera kusaza prison e Masaka bo bali mu makomera babakwata bawoleza mu koti z'amagye naye abantu CDF bolinga bogamba nti bakoze kirwa kiri contemptus n'amateeka gammwe ag'amagye temunnabakwata okyali mu kulamenti ng'oli ku mawulire. No. You should value, you should respect the lives of Ugandans. Ugandans' lives matter. Singa oyo munnamawulire omukazi yabaddeko omuzungu singa mwamukubye n'afa mwalitegedde ensi endala nti abaazo zibamanyi. Should you kill the other tugenda muwa sente oyi tugenda bawa sente oyi tugenda bawa sente sente zigula byamaguzi. Are we products? Are we products in Uganda? Bamulabanga bannayuganda balemedde kusonga mutandika okusasula ebintu ebitali mu makulu ng'oli avaayo nga tandikanayo okutufuukira ekizibu basasula abagendegende ku media. Simanyi omwavu agambye simanyi omwavu agambye simanyi biki amamushi yalinge tugende naye namboze weetereze ekyo sijja kukirumamu weetereze ate n'abakyakuwa akalulu nabo bakakuwa kubanga bamuzibe. Abantu abasinga balowooza okubeera awo nga bannamboze kwe kubalwanirira. Si kwe kubalwanirira. Singa abantu baali bakimanyi nti mubakozeemu ssente empitirivu nga mubatundayo. Opposition yebadde etulemesezza wano mu busibe ng'abantu tebakimanyi. Lukwago n'avaayo ani akola kino temujja kukikola tugenda mu kooti olumuyita nga bamuwa ssente awo tadda. Lukwago yalwanyisa akatale ka paka yadi paka yebamuyita ne bamuwa ssente olwamuwa ssente n'asirikirawo ne bakamenyawo kati n'owino bamutwala. Bo babeerawo okukola projects zaabwe ani agoba abantu b'e Lusanja nga nasasudde bantu b'e Lusanja tebajja kuva ku ttaka tugenda mu kooti kikyoncho n'amuwa ssente n'amugamba vva wano teyadda Lusanja yeyo opposition gye tubaddemu ebbanga lyonna. Badira institutions zonna zifudde kituufu no opposition nayo ne mugitta. Now we are change seekers, we are not the opposition. Akakiiko kagambye abakyala bafuddeyo alimanya abakakiiko ka parliament bebwana alowooza ennyo ku mukyala okubeerako leader of opposition eyo tetunnatuukayo spending nga mutuvuga y'amaanyi mwagala tukuba kigo kututta. Leader of opposition. Who is that? Listen to that nonsense. Banambozi labe bozi bali babitandikiddewo okuwabula batereze kubanga mmwe opposition. Katonda tasobola kufuga nsi nga talina sitaani bampita Godfather. Katonda ayogera mu bitabo byonna ne sitaani ayogera mu bitabo byonna nga Katonda yeew'amaanyi. Lwaki tatta sitaani? Amasanyalaze positive yetuwa amasanyalaze getukozesa naye tosobola kukozesa amasanyalaze ga positive nga temuli mu negative.
negative evamu tegakola nengali negative ezaayo gomaze kozesa ne bw'okuulamu negative tofumba togolola kali ne gavumenti tesobola kubeerawo bulungi nga talina opposition ekyo President Museveni kyeyasooka omumanya n'aleeta opposition eyiye n'aleeta opposition eyiye enkoko empanga n'enkoko ginnaayo tezikwatagana era tezikolagana naye bwe zikulira awamu tezirwana waliwo agesima president elect yagamba sima biki ebyo sinabyogerako owulira byenjogera newe ebibyo jja byogera president elect yagamba tumuwe kubanga Nambooze mubazi wa byabufuzi mulungi yakwata yali amuvuganya n'amussa ku mmeeza n'amugjamu n'amutwala ku kifo ekirala n'ajja bwomu wali ayagala bagimumme kaadi singa Nambooze yajjako avuganya kaadi tebajja gimuwa baali tebajja gimuwa ayi twali tujja mukubirayo ekyo nkubuulira. But one is not a fool because Nambooze has been on media several times nga opposinga yensonga lwaki abantu baagana okuwa Nabiira akalulu. Nabiira yagenda okujja okwesimba kuba meya nga ffe nyini ffe twasooka omukuba kati agenda okukyuka ajja ayambale umbrella yaffe ne tusirika naye nga be twamukolako emabega olwedde ensi yabimanya era tebamuwa kalulu. Goloozo Nyeko Derrick yali ali gundi okumuwa kaadi naye abaaliwo bonna baali banyampi. Alani Sewanyana gwe yali avuganya naye history ya family oyo isima bamuyita Makinde kisoboka baali bamuyitaani ajani Haji Faruku Ntege muganda wa Latif Sebaggala muganda wa Saida Bumba Minister Saida Bumba muganda wa Nabiira Naggayi Sempala muganda wa mulamu wa Mariamu akola mu State House simaku ya engineering department simanya biki abantu baba bakola assessments ne bakimanya ne Nambooze yajjamu ababe najja yekka ku kaadi bobo onoonya omuntu atundibwa amangu ennyo mu bantu ne bamuweera wa kalulu Kasibante Moses ne Kawalya oleetaani osobola oleeta Kawalya oleeta Kasibante naye olwakuba balina agenda yaabwe nga ndala twakamirika ne tululuma ne tugamba nti no tuwa abaana baffe betuzze nabagwagwe ayitamu ayitemu. President n'alwana kyeyalwana abantu ne bawuliriza ne bamutegeera. Why do you think people rejected most of them nga nebagidde ku kaadi? FDC yateekayo abantu baayo. FDC teyina wantu we yafavoringa National Unity Platform nti wantu gyewo omuntu yadde okwendosinga candidate waayo nga Bobi Wine we yabikolanga. Now why do you think nti era abantu baba rejectinga ne bagaana mu bitundu ebirala FDC yawangwayo kubanga abanapu babagulanga ne babajjayo basooka kulemesa kuyisamu bacandidates b'amaanyi be batwala omusango mu kooti ne bascaringa bacandidates ne bajjira ku independent ng'ate singa baali b'amaanyi ne bajjira ku kaadi yaffe baali badde bagatta amaanyi gaabwe ne amburera ne bayitawo be bamala okubatiisatiisa ne bafuuka ba independent ate bano abasigaddewo abagezaako okuba mukona amaanyi ne babaguliriramu abawulira nga wano nga badefecting enkya n'eggulu. Ekitegeera opposition became a position of some people in this government nga bo bakimanyi balina kulyamu buli bampita Godfather teekako share weeraba.